Kalambika, do we own the power? We can command. Ukiteke tejo, koro eto tuliva nyivu. Oluvanyumalo kututu za waka wa upevari, na bobu wa inavala. Ataka tebate mwenye ya upe, ya Kirumira. Tuliva nyivu. Wetu sala wanti tuliva nyivu, tusa wano kunyiga. Elasa usa mbina kamu tiro yeno. Koro kwa tuliva nyivu. Na kamu menti ya kanyo kututamu. Kwa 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 Mr. President Museveni oteko kimanya kibananyi ne buyinza obuyinza babwagala erobleke kutesa wenti gamba wakuru kwesija kwagala yamere people to speak kibabu waingi wapego wakubye kubye people power achabokola ekisera kulukiko wa United Nations ena assembly ena kutandika nga wakia mujanjaba wakubakuba kumatu twali nsonga lwaki tawandikira secretary general na mwa chance kwa best general assembly akamwe chance abeko chayogera muri nyaga fefena mu general assembly government ezionna oleko matageta wenti banyobere basebo okuba kakati nafe bananyiri buyinza bagala okuwa warning represent 7 n'abantu be jimu abasirikale muri support okutukuma polisi n'abamagye engerike mweyisizaamu kuinsaza eziwedde etunyiziza kukifo ekyokubagoba nafe netubakolako obulabe tetujja kukola bulabe wabula tugamba nti buli munnayuganda yenna nadalamu abavubuka abali wano ekiseera kituuse kubuli kulonda kwonna okubaawo musuule mukasiro mukasero ebikwata ku Museveni Museveni is gone and it's gone forever. Yeah.